Bad Black akyali mukomerero zira olw'obuli yake alagiddwa okusasula emitwalo nkaaga olw'okuvugisa ekimama nga yengasa esingayo obunene ku musango ogwo. Bad Black na taa alagiddwa okuliyirira babiri ku be yatomera obukadde 240 buli omwaka kadde kamu n'emitwalo 200 nga ze zisingayo obutono kuba teyabalumya nnyo. Okusatu Bad Black gwe yatomera kkooti yakakasa nti yamulumya bya nsusso bwe yamubwatula okugulu era nga ye emulagidde amuliyirire obukadde 200. Bad Black asazeewo okusasula omugatte gwa bukadde 5 aleme okusibwa omwaka mulamba. Ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi gwe 12 omwaka 2011 kusanga 12 ez'enkya Bad Black yatomera boda boda ng'ava mu bbaala ya Casablanca ku Acacia Avenue mu Kampala. Omusajja Ismail Nsamba, mukyala we Fatuma Namusoke n'omwana waabwe Jamila yali ow'emyezi 6 be bali ku pikipiki Bad Black gye yatomera. Namusoke n'amenyeko okugulu okwamwe basa mu ddwaliro okumala emyezi 6. Kigambibwa nti Bad Black abadde asobola okusalawo okusibwa omwaka wabula nga kiyinza okumusigaza mu kkomera singa yejjerezebwa ogw'obuli ake mu kujulira kwe yakola. Bw'atyo aziddwayo eruzira nga bw'alindirira kkooti okuwulira okujulira kwe ku musango gw'obuli ake. Honest Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.